Nsanyusa okulaba byonna nabiwulidde dda amawulire gonna gonna bagampadde mu bujjuvu okiraba nti baneewazaala ne bebi bebi ye nga tewamuliise ali mukyalo wa maama leka naawe omwana tomukuumira mukyalo kakati omwana oyagala akulireyo abaana b'ekyalo nedda nze natamu ekyalo nalwa nnyo mukyalo ekyalo nekintama bebi mujjeeyo nze kyenjagala tukule byebintu ebyokuvaawo kasita bazadde omwana mukika wayingidde okiraba vamu ebyo byokubeera eri notandika okubira mujja w'amavi ndi mukama wange tufudde awakyali mukamaawo wamala okuzaala mu bbaawo aba akyali mukamaawo oli mukyala munno awedde emirimu vamu ebyo simanyi abo nno mukama wange era ebyo ebyokubeeraawo omusajja nakusiriwalizaawo leka naye baleme kuzza mu byamasowaani kyekiseera omwami akutongoze akufunira amaka agago okitegeera gyenkola gyeginsasuza gyokola gyegikusasuza nkitegeera naye kati oli mukyala ate katandise okulaga ab'ekika kye olwojjudde tewakyali bino byakukutu byakukweka kaakati akole ekyo kyalina okukola okiraba akufunira ewuwo ng'ojja okulaba asimanya mulamu wo ng'ojjira mu bino ebiteeteeyi leka naawe mpozi gwani ali eryo liwanvu nnyo liri eddala owulidde kwini olina okubeera kwini omujjuvu nze ntunda ngoye njakuleeteranga engoye ezaakabi